abera asajja kudde oba abera akazu akazu wadde n'olwekyo kyassanyu nnyo nti radio yaffe eno ekuza okutuuka wano naye neetakula bukuzi muwawa n'ebeera nga yeekulembedde radio endala mu radio zino ezibayite eza FM CBS yasooka okuweereza mu Luganda naye ate enkizo gy'erina n'ebeera nga yaffe ffenna radio ya Kabaka radio ya Bwakabaka era ndowooza abagiddukanya babadde balina obuvunaanyizibwa obw'enjawulo nabo okulaba nti kampuni Kabaka gye yatutandikirawo tesereba ewadde abantu bangi emirimu ewadde omusolo eyigiriza abantu okukola etumbudde ebitone ndowooza singa teyali CBS singa abayimbi bonna be tulaba bano abaliwo singa tetubamanyi CBS we yajjira ku mpewo nga bwe biba bisanyusa tugenda bunaayira ekkonga eyo zaire abayimbi nga gye bava mpozi n'abazungu naye rediyo eno bwe yajja netandika okutumbula bannabitone abafa abawano abayimbi abazanyi ba katemba era kaakati mulaba nti ekisaawe ekyo ekyebyokusanyusa Uganda eri ku mwanjo ndowooza lwa CBS naye n'ebitone ebirala tugambe abasambi b'omupiira bangi nnyo olw'okuba nti radio eno ebadde eweereza omupiira naddala bw'otunuulira omupiira ng'ogw'amasaza ogusinga okwettanirwa mu Uganda abavubuka bangi nnyo be tutegedde nti balina ekitone eky'okusamba akapiira nga CBS eno yebajjeeyo ng'emipiira egisambibwa egy'amasaza giweerezebwa ne pulogulaamu endala ez'emizannyo tubakoowoola bwe mutyo bwe muba mutambula kubanga anammuwuwe nti leka weebweru alye mu abantu mu Buganda bwe munaasoosoboza CBS n'abalala bajja kutwegattako bagisoosoboze kubanga era Buganda tuyinza okuguyita omutima gwa Uganda kulisa nnyo CBS era njagaliza olugendo olulungi mu biseera byayo eby'omu maaso ayi Katonda akuuma Kabaka waffe CBS FM.